Teka tekira omwana wo omuyaga obutamuyitamu. Eno message egenda eri abazadde mwenna. Kanjawula omukolero. Omwana wo bw'oba oyagala abeere wanjawulo, ayite ne muyaga guno ogw'ensi nga bwekyusekyuse kati. Muteeketeeke ng'omujja ku sisitimu eriwo. Soma, fuluma, noonya omulimu. Soma graduate nga funa diguli noonya omulimu. Tukendeeze ku modern deaf slavery nga tutereeza abaana baffe nga bakyali bato. Bagende okukula nga balina value added ku mitwe gyabwe. Leka okusoma kuno kubeerenga added advantage eri obulamu bw'omwana wo, naye ng'alina skills zayiga okuva mu buto. Gino gy'emirimu gy'oba oteekateekera omwana wo okukula ng'amanyi. Brain pathways z'abaana zikula era zisobola okuadaptinga ku ebyo ebintu ebiri familia gye bali oba ggwe omuzadde by'ofudde familia gy'ali omwana oyo. Igwe omuzadde gw'osobola okufuula omwana wo empologoma enkambwe, gw'osobola okufuula omwana wo king of the jungle, oba gw'osobola okufuula omwana wo akamyu oba the bunny. Kakati teekateeka omwana wo ng'omuggya ku sisitimu eyatusome, tunoonye emirimu, tukole, tufune ssente. Oteeketeeka omwana wo ng'omuteekako skills okuviira ddala nga muto. Gw'osobola okukyusa obulamu bw'omwana wo ng'omuyigiriza ebyo, tugeze ngenda kuwaayo example. Modern days mwe tulaga, abantu bagenda kubeera nga bateekateeka amayumba gaabwe mu designs eziri modern, eziri latest. Nkuwa example, omwana wo osobola okumugamba nti mwana wange ng'oyagala afuuke oba fabricator ng'ayokya nzigi, oba oyagala abeere carpenter ng'akola nzigi ezigenda mu maka g'abantu, abantu bazimba enkya n'eggulo. Guno omulimu era gugenda mu mutwe. Eno sikiru gy'oteeka ku mwana wo, jajja okugattirako ebitabo asobole okugatta value mu eyo business oba entrepreneurship gy'agenda okutandikawo business ye yonna, oba atandise kampani kyonna ky'anaaba atandise, akyongeremu obwongo buno bwajje ku ssomero asobole okifunamu. Fokasinga nnyo okukuza common sense w'omwana wo ng'akyali muto. Osobole okumuteera wansi n'omugamba nti mwana wange njagala onkubira awo ennyumba ye ey'ekirooto kyo, oba njagala onkubira awo ennyumba ey'ekirooto kyo. Bw'amala okugikuba omugambe enzigi zino zigenda kubeera za kkala ki. Muleetere okwagala enzigi lwa nsonga omudayirekitinga ku kiri eky'okufuuka either fabricator oba carpenter. Oba oyagala abeere mubazi oba abeere fabricator nga mwoki wa byuma, kimuteekemu ng'akyali muto, ajje ng'akimanya era ajje ng'akyagala. Buli w'okimwagazisa agenda kukula akyongeremu obwongo kubanga yakula akyagala. Emirimu gino wammanga mugiteekemu nnyo amaanyi, abaana bagiyige nga bakyali bato, bagende okujja nga bakula amaleko, agende okujja ng'akula nga ajja akula nga ajja akula ng'agimanyi. Bw'oba tosobodde kubimuyigiriza nga muto, kale essaawa eno akuze. Omwana wo musomese. Bw'omuggyayo tomutwala mu tekiniko nti ate amaze diguli ate oba amaze siniya yafuuka, mutwale mu tekiniko. Mutwale ku muntu akola ekintu ekyo hands on direct. Bw'obanga oyagala omwana wo abeere mutunzi ng'amanyi okutunga masuuti, muteekemu, muteekewo omuntu atunga amasuuti amuyigirize ng'amuyigiriza ku kiriwo ekikolebwa. Mugattireko oba kakoosi ka kompyuta by'asomye mu bitabo eri oba mu secondary, by'asomye mu secondary abigattireko nti ajja kukozesa kompyuta eno okudizayininga design ezize eziva mu bwongo. Mukuze bwongo bw'abaana first, obwongo bwabwe bugenda bakolerera byonna bye baagala bagenda bakolera. Bw'otaakuze bwongo bwa mwana wo, ebyo by'omulekedde by'agenda okutunda asobole okubeerawo. Kuza obwongo bw'omwana wo. Omwana akozesa obwongo bwe okwenoonyeza obugagga oba okwenoonyeza ebyobugagga. Fe twakula tetulaba ma tivi. Essaawa ya kakati omwana asiba ku tivi, asiba ku Xbox nga alaba azannya geemu, alaba bino, alaba biri, alaba biri, alaba biri. Njagala otunuulira abaana b'abazungu abakulidde ku bisikirini oba ku bisikirini.
njalo watu nulile esawa ya kakati nze moganga sita deko na galubindi omwana wo kede kumacha laptopu omugulide si chibi bino bi laptopu tabs byonno biguze after 17 years amaso ge gana bagalabanga agange emitwalo kinano bakakadde ku musizemu ng'omugulira bino byonna byomugulira oba Xbox PS5 oba biki byonna byomugulira omutaddemu obukadde butaano okumwonoona era okuwestinga obudde bwe okubujja ku kuyiga obukadde obwo butaano singa okwata omwana ono n'omuteeka ku kkoosi y'obwamakanika oba n'omuwa makanika ow'enkukunala n'amuyigiriza okukanika ebintu bino wammanga okukanika firijes ezo nga bw'omuzira babannange okukanika zi AC omwana wone bwali balemereddwa Uganda aligende ebweru alinoonya wagenda n'akanika ebintu ebyo aliba ne sikiru eriba yeetaagibwa mu kifo ekyo kyali bagenzeemu mukuze value ku baana bammwe nga bakyali.